Mwebali kugoberera mukutu gwa Ugandan lifestyle. Lamanya nze Sigawa Murishid. Mbagala nnyo era mwebale kujjumbira nteekateeka zonna. Tuli basanyufu nti omukutu guneno gwawezezza abagoberezi emitwalo abiri. Emitwalo abiri. Mwatu tekisangika sangika. Kitegeeza nti amaanyi tegabeera gaffe. Wabera gabera gamwe, abafayo, ne mugenda maso n'okubanga mulaba, n'okunyumirwa byonna byonna bye tubeera tubateereddeyo. Ate era n'enteekateeka zonna ne musobola okubanga muzijjumbira. Ekyo njagenda maso n'okubanga mbeebaza, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Mwekyo kansooke ntumireko abantu bano wammanga. Waliwo omwami oli side zeyo Canada, gwe Ali. Ali obaddewo ng'ogubera guno omukutu okuvira ddala ng'omukyala Mariam. Omuzana Mariam akyakola eno program n'ojja waswa nga bagikola okutuukira ddala Sigawa waaliwo. Weebalire ddala kosa nammwe mwenna ababeerako mu butuufu nga temuvaako. Wano ndabawo omukyala Rita Nansamba, Strong Esther, Zaitun Ezaitex, ano wabeerawo ne Joan K, Christine Namande, kosa ne Mani Bridget. Yes, Mani Bridget. Noyo eseri ne nini shan mwena mbagala nyo tugenda kubanga tolekera program ya fe naye mbajukiza nti musobola okulabanga mula babi ne bintu ate era mufunemu ekyo okuyiga ekyo mukitegedde mulabe bino ebintu mufunemu ekyokuyiga. Sigenda baruisayo jasi njia bajukiza bujukiza. Nero sigenda landaga. Nti ziro msaamu zile yemu. Chenda mokaga. Kaga mwona na atano mobili. Gowe na atawanyiziwa. Obrado wa ausaz. Ouli romu li romu chifuba. Momogongo. Omutwe gubirao negukuruma. Amaso gakusiwa. Ogende manju sometimes no from omusai. Obase cho otu ya nidida kumu kumu. Obano uli range bienda bibiringa bibayemu. Omuliro. Matu yangu ilo brado bubuso bolo kugende dadara, ilo kuone dadara. Ngokose dagala ilia abo, ilita ina side effect yonna na mwabagala okusala omubiri. Awata nakiriza ndi Sigawa yakoga, gwewe tegereze nyo video. Bonaje tegereze nyo jaka kasanti, matu sija koga kwenkana mutono o ya sembayo. Bati nja kogo kutu kila dada kusaizi jenja gala. Walina li sinyuma, kwembane kati sinyuma. Hey, gwechete gerezo chirabe, wabana li nsobola okuba nga nyuma wenti. Kale, gwe na wena, achikiriza, ujaita kwee namba, edagari nino nobeda wewe guanga lija sobola okuba nga likutuoka ko. Musio na joli, au wenjini wakawoli, usobola okuba nga matu ulikozesa, likole bulonji nyo, era obere nobula mwabulonji. Aba sajja, ebya femubimanyi, amaka gabeerawo lwamanyi. Togenda kuchara, temogenda kwanjula, temogenda kola mbaga, oroze nti nno, kubuko okoze ekyamaanyi nnyo. Yes, kiba ekyamaanyi nnyo, naye ekyamaanyi kisingawo oyina kikola na mukyala wo, kumusanyusa, fuba okulaba nti ebintu bye watwalayo, n'omuntu gwe waleeta tewamuleeta mutuntuza, oba kola ki, wabula wamuleeta musanyusa, kubanga ekyo kintu kyankalanya abakyala abasinga obungi. Oli ku kyeyo oyagala kudda waneno Uganda, sooka weekole service muganda wa. Abaana bene Uganda ennaku zino eno bambirigu abeerawo nga kutadde ku minzaani kati komawo kakase timbutuufu enkoko z'obadde olya enzungu n'ebiraalala olikkiriya nammwe abali wano mu ggwanga erya Uganda. Yes, ekyo kye kibeezaawo amaka gammwe mwekole service. Omukyala tajja kutuuza wansi kugamba nti munaye mwami wakyukamu waliwo ekibulamu wabula ajja funa bufunyi mulala asobola. Sija gama ati namu abagalo sigula bakaba namu mujemu fune dagala. Dine dagala just kuteleza system. Uberewo ngoli katebule. Owa manyo. Okula mwuri mkuli mwagali mwe bituli. Jumbi le dagala Sigawa ya geno. Kuwa ose nye. Uja bila bulu njobuka wana wana bufe. Kaso bila wonga nobo dechi uri aga kunye nyera. Then nobo bila wonga gava mwa musayi. Chija sobolo kubanga chigonjola. Kale. Katole kile program ya feuna kuruwa lero. Amanya nze Sigawa Murishid. Nzijukiza mwena bankuba kyeyo nga wandi agadde okukima ku airport Entebbe. Tusobola okukima ne tukutuuziza ddala yonna gy'oba oyagala. Eyo offer yaterwawo aba Ugandan lifestyle oba lifestyle media mujijumbire. Mbagala Saudi, UAE, Qatar,
Canada, Bungereza, ne wano mu ggwanga lya Uganda. Mumusinzira okwerekereza data wamwe ne mulaba kyemukola ky'amaanyi. Kale katolekere eky'okuyiga. Kakati mwami kaizi. Yes, sir. Wonda bila waneno. No kugamba okunsinkana waneno. Mva mu mbuga oba musabo. Musabe eyo nina abantu bendese eyo. Nenga njagala osooka ompa obudde soke nkunyonyole buli kimu ekikola ki? Yes, sir. Mu kwawukana twateesaganya. Naye nkugamba nti munnange lindako okugenda ewaka. Nete chene unisa nti wagente waka, chie chako tuwale waka. Na isi chie vila. Na ini notu kake waka. Engeje banga jendu denga situ sigenda waka. Atene nsongeza ndi itamangu wa mangu. Hmm. Na hecho si chukulu. Na hiyo atetuwa yu gereza ganya. Na kugamba munangi. Ujachi wa mwabu doku kende waka. Siwe chari. Eju jiru ndi chita geza kati. Ilanga wa kuchukoze. Ilanga tukena ndoza mwala kati. Akaseira ngatondaka ndoweza chotuba tukola spesi ese nese ga wambadde nsabo nyambi jeddala mpafa wangu badde waliwo omuntu obumu ensonge yenene enuma naye nchala wange mwagala okay kivula ba mwe kumi ari wagenda okuva e Uganda oh ngata kirala nnyo Gachilala. Ese. Okay. Katugezeko kwe nsonga. Eh. Labare nechina chitu nadako nacho. Nene wabangu mchala wabadi maybe. Nga inamu wa makuwa kwa manana. Hmm. Kwa wanga siga ama. Njimwe teleza. Mumtanzo kula. Sikuwe chini. Chisoboka na ye. Hmm. Ye wabali wedding. Asoma kwe nsonga ematiza. Mwacha bandaje kwa. Na ya testuri nanti na venda kumpe nsonga ematiza kubanga. Nzaga nge mbadde nchigumikiriza e je mbadde nange bino musayi onansonyi wa mwecho naye na chikola lwembera naye cho si chikulu chikulu chichi chikulu njagala kumanya chichenzizako eri mukazi wangu katika kati okumanya ucho kuzako si wabi naye ate ekinneewunyisa nebensoga bensobodde otegera na buli kimu kwe kuba nti nno olunaku lwewasobola okubanga okoma weewaka ate mulamu woggwe naye muli biki Jee, mwini mwaya gara? Jee, tuli. Kuli kayo. Ngati watu gambie. Kana yo, tukuye surprise. Lizi. Muka hama mti. Mbwe tuti. Jee, mwini. Mkwa wini. Kale. Mwana, nangoli oje. Nakuli nangoza. Meloni yano, angasi mwana. Yari nchi. Meloni, ye, bebe, mwana, meloni. E, mwana, linda, chichi. Tawali nyoka le meloni ya wani. Meloni ya wani. Meloni ya tumoveko na ye. Ula akulika ye. Okuvayo mvudeyo. Nadinda kutuchisusa mula. Chichi. Like. Tulaba le meloni ya inawe ya laze. Anyway, chitake ila na ye. Dinda. Meloni mula inaji ya laze meloni. Chitake. Meloni. Dinda kulinda kumula. Chichi. No. Chichi. Tawali meloni ya inawe ya laze. Wache kugami. Listen, yes. Meloni ya. I'm going to go to the house. So, what do you mean? Yes,
Mwami Segawa, kituufu kiyinza okuba nga waliwo kiwanvu muko. Naye ekyo tusooke tukireke, ensonga gye nsinga okwagala ya mukyala wange. Nedda, kinneewunyisa okuba nti nno gwe wakoma bw'otyo ewaka, ekyo ne kiwasookera kukola ate kwe kwegadanga ne mulamu wo. Buli kitundu kyeyawo nteze kulaba nekulaba osiimye tasiimye kintamuseeko sikutendedere nkukoye yes nkoye anti kyemadde nkugamba muula tuoba okwebitulenga tugire tulabe tulaba ene osoko bwenoimwakaikaiokgenda Kusina na mimi, wengine na kujamuna, jinsi kwa kula, so kachita gana so kachiraba go tachiraba yes kachiraba naye jira so kujira tulabe jira mula jesi jira tulabe tulabe chi tu jira ta ugona obira ba to bira ba mula to bira wanu jira jesi akawe ko ke ni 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 ko akawe ni atambe ya akawe akawe ka ko ke ni naye sira babuzibu ni sa like nyonya chikola naye ebigenya maso nabi kunyonyola muwalo ono eno yageza ko jikosanga advantage ngakimanyi nti mulamu we yakava kukyeyo era yakakomawo aina okubanga omukwano gumuluma bwatyo yawagawaga sister we asobola okubanga afuna ekintu ekyenjawulo ng'abaziza nti ye ogwo omukisa jja gukozesa okusobola okweddiza omwami kubanga okuva eddala olubereberye ng'omwami we yatunnyonnyola omukyalo ono yali yagenda n'afuna omuvubuka eyamufunisa olubuto era weebato ne bagenda eyo ne basiraanira eyo kati bukomawo n'afuna amaddu n'ensaalwa kwe kusalawo okweddiza omwami wa sister we ng'amuwabiza nti munnange genda ofune ekintu ekyefaananyiriza ejjini Ata chichi.
Chetanga. Sister, who are you? Teacher, I'm going to go to the house. Nakola nsobi. Nene nyamutima, chitufu najio ya ntinkoze nsobi, olwe mbela, nti mazebanga dene, hatu mkazi ya netega nyo. Obitegele the first day, na kuetega na yono kemebwa. Obitegele. Chitegeza jova datu wa doba isabu binyo. Nede sebo. Atetu mtuwa labu yu mkama wake. Chichi, ya vipo vila mwato vila. Chino chayo ngiro tuka kasanti osanga mwami kaizi ne mugwanga jabadde South Africa jinemize yali ajikola ngera agendera dala maso nga yatubika maso nti yekumide mukyala we songa ate naye yali masanyoge nga akola bilala katika kati musajja kwenze wanne wunyisa. Maliriza ate okuva ku mukyalo oyo ate na nogenda mu kiyungu ate n'omukyala wo wawaka ate naye n'omudda ku oli mukyala wange wawaka gwoli kyuma oli mukyala wange wawaka tewali budde gama tino nti mukyala wange nabbeera naye nabbeera budde naye webuti oba webuti wemusangidde wabanga neetaga nga mwetaaga ya Nangi tezi. Fulika inyo. Nangi. Mande mkunesi. Mwoshocha. Nangi. Mwoshocha. Mwoshocha. Nova kodi noda kono. Mokuru segawa. Nkusaba ngawe na saba obuyambi bo. Badde nsaba nyambe kunsonga za mchara wange. Sina. Tumoyo mbi osibate. I'm going to go to the hospital. I'm going to go to the hospital. I'm going to go to the hospital.
kusimbe SSP. Weka surprise. Azina. Chichi, Tugenda kubanga tuumulamu n'oluvannyuma tukomeona ekitundu kyaffe ekyokubiri 0 7 9 6 5 2 kusala mubiri ausas kusanaawe ayagala amaanyi ag'obutonde kale.